Yes, yes, yes. Ay, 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 ay. Mr. Money. Oriko Voice of Africa Radio Program Tusimbo De. Iranga tumaza kuingira uwa na Tusimbo De. Nazi Nazri Romanda Galala, the Queen herself. Iranga maza kuingira mumitambo. Wanako Voice of Africa Radio Studios. Iranga mkula musone china musa chisingo kubechiru njimu na ikanda wena. Nadari kumede kwa Sauti ya Afrika. Na kugamati ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbakulisa nyomu Nubian Program ni Sister Chifaya Musa. Neba kulisayo mu adhan, solati aswiri, iranga na gabe no programu guruawo adhan, irane garuawo adhani. Haba nadiru wadi mbasa sidenyo, sababu haba suse, ate mbele nga mdamu kube iranga mnage, mutambu zembe iranga mbade. Haba vili duwa kama anti mwe, mwenu mbagumia mbagamba anti inna lillahi wa inna ilahi rajon. Kwa veri Allah. Atina hiriri Allah jetukendo kudakari no kujako kusoka yo msosi na inga fina chichi kuboli yelimu. Abarua denyongiro kubasaba. Ntitoga na toko wa kukose sadagala, toko wa kuchari la wasau. Okuchari la wasau, siku machari la nti yogende. Tuka yo, musawo, mwere mikwano ja wasau wa mwe. Nadala haba ino uruwade, wanu uruwade. Sita kosa chigamba chiba italuko mfuba. Ne waliwo obulwadde obwetaaga ennyo okucekinga ku dokita wo nomanya nti dokita wange sukaali wa kati ng'ogwa sukaali sukaali bw'alinnya dokita wange gundi waliwo obulwadde ng'ogwa sikoseo nti singa ndaba akagundi bwe kati obviously nnyina kukola bwe nti nakusuubiza nti ku lunaku olwokusatu nja kukomezaawo banapa basalafina wenjogerera bamaze okubanga batwegattaga eddakiika zina asatu ezisooka tusimbu the program olwokusatu mukkirize tugenda kuziteekanga ku bulwadde buno obwa sikoseo then tewe chuk bezigu wako. Tusimbulo muziki kwa fe. Tugene program kabo itambula. Nyeza gale dachika zinasa. Tumukwano kwa ngemu na Uganda. Ozweyo. Eriyo bula mbo. Eriyo bula mbo mwana wo. Eriyo bula mbo mikwano jo. Ne family as well. Kale. Zikiriza omchala. Omwana mwana. Okuvamu salafina. Akenda kubanga babozako. Atatubulie chichi. Chakala tuige kusiko seo. Ona kubaliro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanyaga ngeze bukiwa Sarafina. Ngavude mchitongole cha Sarafina Siko Soul Society. Echitongole echo nachewa. Echo wayo kujanjaba brade wa Siko Souls. No kumanyiso mtu wabulijo brade wa Siko Souls cheche. Ya. Ekitongole kya Sarafina kisangibwawo ekitongole kino nga tunagenda wala. Ekitongole kisangibwa na mamve mu industrialia. Oviramu ku Jamai stage noda kusaidia Kelezia. N'ogenda munantabulirwa ewaba hajati abalonga bafumbe mmere. Kati nno mukwano gwange awuliriza naddala balina kunantabulirwa rojawo abali enamamve abali mu bitundu awo nakubira ddala bweyogerere mwate. Mwino mkisa kwa amanyi nyo, nti ensonge ne limu chitundu cha mwe. Kakati fewa na Uganda abagabanye, abagendo gabanye sine mchala bukiwa Sarafina. Utuna agendo okuja, mwatemba desa musoke mkosi se chansero. Chala Sarafina? Mwadinyo. Siko sales. Yes, siko sales, bwebrade mluganda wetu ita nalubiri. Nalubiri. Nga mluzungu chetujanja, chetuita siko sales. Erango brade buneno wiki wede tu agama ntibukuwa atabu tafali. Ziite red blood cells ezibera mubiri. Netuki diziganya fenanti obrade buneno buva mbusomyo. Naam. Era netuchikiriza nti obrade buneno tebukuwa ata. Obrade buneno bakuzala nabo oba buva muansikiri anu. Okuva kubujajabo saidi zombie ya tatanechi ne mama. Netukiriziganya nti obulwadde buneno bukyusa obutafaali bwaffe nti obutafaali obulamu bubeera ng'omupiira era bubeeramu okisijeni guyita omukka gwe tussa naye obulwadde buneno bukyusa obutafaali ne bufuula ng'omwezi omuntu n'abeera ng'afuna omukka mutono ate ne buleetera okutambula musaayi mu binywa by'omusaayi nga bwekwata omuntu n'abeera ng'afuna obulumi bwe bulwadde bwa Siko Souls. Mchana Sarafina katana wakenda ku topic yolwa leero. Nyanyawa. Otujukiza kubitu asoma ko wiki wiki. Yes. Mchaka na kumani. Watu gamba, mama, Mama ino kubwa dogo. Mama ino kubwa sike.
abera carrier. Kati be mama we mbera nze ngali carrier. Nefuna musajja. Ngate ye tali. Ngali ne era tali. Omwana kutuzala abati. Omwana abera carrier. Obviously. Eh, omwana abera carrier kubafuna katofali akalamu okuvewa tatawe nafuna katofali akalado okuvewani ewa mama na abera carrier. Yadenga abana baneno babera bakutabula. Osobola okuzaala obine mixa 5 kwa 5 okuzaala ba carrier oine mixa 5 kwa 5 okuzaala abalamu. Ransonga nawe mama oli carrier ina omusaayi omulamu. Omusaayi gwo gwa kitundu ogumu muradde ogumu mulamu. Wana nsonga kirala kibuze kirala babi mbuza wanonga atomazo genda. Ne bangamba mbu mbu. Ere yangu za yagamba mbu. Mama lalala bangambye mbu. Omulwadde wa sickle cells tasukka myaka 2 mwemu. Aira ekyokubiri nti omulwadde wa sickle cells tazaala. Kakati mbadde nsaba otangaze eggwanga ku nsonga eyo zombi. Ngenda sooka n'ekyogamba nti tebasukka myaka 2 mugumu. Ensonga eyo yakyogezanga njogera nkadde. Edda bwe bakirowoozanga lwa nsonga obujjanjabi tebwabangawo nga n'omuntu tamanyi kituufu kikyajjanjaba. Songa emyaka egyo gigenda otuuka abamu bagamba nga 7 abamu ne bagamba 15 ne gigenda nga giri nyampolampola nti endabirira yeyawukana omuntu anaakula atya. N'essaawa zino eno we twogerera omuntu ali eyo mu kyalo nga tamanyi kyajjanjaba nga ajjanjaba ddogo tamuwa ddagala asobola obutasukka na myaka 3. Ate ono ali eno nafuna obujjanjabi obutuufu agenda n'emyaka 8 n'alaba ne ku bazzukulu. Ekyemyaka 2 mugumu siteeka. Siteeka. Tuweza n'emyaka 5-8. Webale nnyo naye nzijjanjaba ye determininga nti omuntu ono anaawangala kyenkana ki. Yeetaaga kujjanjaba atya? Jjanjaba tugenda jjogera. Ekibuuzo ekyokubiri omwa sickle cell tazaala. Owa sickle cell tayinza kuzaala nga muntu wa bulijjo ennamba esinga. Bazaala through C-section oba okulongoosa. Naye ng'okuzaala bazaala era bafuna embuto. Bafuna abaana. Yes. Naye nga si bino byakusindika ekisa byakusindika. Yes. Olw'ensonga bw'eti. Nti omuntu ono omukka gwe mutono olw'obutafaali bwe. Kati wona wetunaalinda ebisa ebyo ne bijja. Bigenda kendereza ddala omukka tufune complication nti agenda genda mwataaka afune obulumi. Essaawa etuuse ekivaamu muntu genda mu koma ne mufiirwa bibiri omulundi ki omulundi gumu ate ng'abadde akuumye olubuto lwe n'omwana we nga mulamu. So okugyayo eyo n'embeera tetumulinda funa bisa ebyo bigenda leeta buzibu. Omuntu agenderawo mu C-section n'azaala omwana we nga mulamu bulungi. Agenda olubuto lwa myezi nga 7-8. Era tumu monitoring olubuto lwe. Muva eno nga mujja mu monitoringa. Nga tumu monitoringa. Mukwano gwange aliko Voice of Africa Radio ng'alina obulwadde buno. Ndozo kitegedde tokwa ku maanyi. Sobola okuzaala omwana wo oba abaana bo. N'ekyalo osobola okusukka emyaka 2 mu ogumu. Mbwe mukyala tugambye nti yali njogera yadda. Ng'abantu tebannaba kumanya bujjanjabi butuufu nti bwagenda kutusomesaako olwaleero. Naye nze nnina kye neebuuza mukyala Sarapena. Bubonero ki omuntu bw'ayinza okusinziirako n'agamba nti naaliba mu katyabaga k'okuba nga nnyina sickle cells? Akabonero akasooka. Webuli bwo? Obubonero buyitirivu. Akabonero akasooka ye mukyala okuzaala omwana ng'omwana azimba ebibatu. Ebigere n'ennyingo. Nga kaana kawere naye nga kazimbye ebibatu ebigere ne mu nnyingo nga muzimbye nga sibye ebya bulijjo. Keeka akabonero akasooka. Ate era kanene akabonero kali nnyo mu baana ne stage we batuukira nga bayavula. Ako. Kasi atandika okwavula ebibatu bizimba olw'okuba abikozesezza n'abizannyisa. Obutafaali buli eri nga tebusobola yita mu misuwa gineene emitono. Keeka akabonero akasooka. Akabonero ak'okubiri mu Luganda ke tuyita kamuli. Oba okubeera ng'omuntu alinga wayeroyero talina musaayi. Ke kabonero ak'okubiri ate ke kabonero akasinga okubeera komoni nti omuntu omutunuulira mu maaso nga gayero
n'omutunuulira mu maaso ng'atangadde ali light n'omutunuulira nga yenna mweru so bweru obuzaali obutanyuma nga yes akabonero ak'okusatu obulumi mu nnyingo n'omubiri iyo buli kaseera omugulu gunnuma omukono gunnuma obwo obulumi tebubavaako painkiira ne zibeera painkiira buli kaseera abeera alina obulumi mu nnyingo muki akabonero ak'okuna n'otwala omwana wo mu ddwaliro ng'omusujja gumulumye kasujja katono nnyo abadde yakalwala ne bagamba omwana talina musaayi omusujja gumumazeemu omusaayi oba obulwadde obulala bwonna omwana waafuna omusaayi ogusukka emirundi ebiri nga muto olina okunoonyereza ensonga lwaki omwana awedde mu ki omusaayi ate ekisookera ddala ye sickle cells yasinga okumalamu abaana omusaayi wamu n'abantu abakulu akabonero ak'okutaano omuntu nga talina mirembe ye abo yaana yeebaka teyeebaka atuula tatuula amazzi waganywa gamulisundikiriza emmeeme ng'obulamu tebweyagala obulamu tebunyuma akabonero ak'okuna omuntu okubeera omunafu we babeera abaana nga bali waka webagamba nti bazannye babuuke omuguwa ye agenda buukayo emirundi ebiri atuule bamugamba akwate nti sisobola wekuba kwepena ye yalonda obwakiya nze njagala bwakiya kuba kiya tazannya nnyo dakiika bbiri ng'avuddemu so weegendereza omwana nga teyeeyagala mu bulamu obwa bulijjo mukebeze ku skosel waliwo okuluzinga body weight oba omuntu okukogga okukogga okutaliridzidonibyes era mu kukogga kuno eno amagumba amawanvu ag'omubiri gatera okushapeninga oba bakyogera batya ekyo okusongolera ag'omubiri obegabyega buneeno ne bufulumamu ng'oli ayambadde olugoye naye ng'omulawo obegabyega bufulumyemu emikono gino eno ne giwanvuyirira amagumba ganene amawanvu gasoonookayo then ekifuba okugaziwa n'omutwe okugejja omusaayi ogubeera guyingiramu ebiseera ebisinga gubeera gwekwata n'amazzi genyini nyini ne gagenda mu mutwe olw'okweraliikirira pain gyabeeramu ne abamu ne bafuna zi stroke then ekirala omwana okufuka ennyo ku buliri omwana okufuka ennyo ku buliri twakigamba nti omulwadde wa sickle cell organs ze ez'omubiri zibeera zikola nnyo okuva ku kibumba olw'eddagala lyabeera amira okuva ku busomyo olwa omusaayi guno eno okubeera nga gugwamu buli kaseera obanga omusaayi omupya gwetaaga okukolebwa buli vannyuma lw'ennaku 21 zijjukira nabagambako nti obutafaali obwa bulijjo buwangaala ennaku 9-12 naye bano eno oluvannyuma lw'ennaku 10 ku nnaku 21 omusaayi omupya gubeera gukolebwa mu mubiri so organs z'omubiri omutima ekibumba n'ebirala bigenda ne bikoowa n'akawago nga mwokatadde kati akawago kano nga tekasobola kuwanirira musolo bbanga ddene wegumulumira alina ogufuka waabeera n'otulo otungi omwana talekera afuka ku buliri abeera afuka ku buliri omwana waafuna ebbwa oba omuntu omukulu ebbwa teriwona ebbwa teriwona ligejja bugezi ligejja bugezi ekivaamu ng'afuna kansa naye nga sickle cell ye yakola ki ye yabireeta omukyala asalafina nga tetunagenda wala tonambuulira kasembayo ampuliriza ziri eddakiika 24 ezakayita ku ssaawa 10 awuliriza omulungi sigenda kukwata ssimu ku mbewo naye kakasa nti ekitongole kino ekyobwannakyewa kiina ennamba zaakyo webalinnya mbadde njagala gwe tutambudde naye okuva we twatandikidde alina ekibuuzo ayagala okumanya emusangibwa eyakatwegattako nga tetugenda kuddayo mabega osooka omumpeera ennamba z'essimu ennamba y'essimu eri 0773452231 mpolampola tugiddemu mpolampola 0773452231 obudde ze bayita working hours okuva ssaawa emu ey'okumakya paka nedda tugenda mpaka ssaawa nnyo ez'ekiro kuba abalwadde baffe
bainzo funa emergency. Nana nyezekira. Yes. Bwebudo wa office nti omuntu simuradde tali mu bulumi. Naye atawaliwo omuntu okulwala saa mwenda ogwekiro nga tomanyi kyakola. Kubesimu eyo ya kisawo. Zero musanvu musanvu satu ana mutano abiri mu bbiri asatu mwemu. Ambulizo mulungi tweyambise simu eyo. Oyina omwana omulwadde wa sickle cell, obagwe kennyini nnyini, oba omwami wo, oyinza nokuba toli mulwadde wa sickle cell naye ng'oli kkaliya. Nga toyagala okwekebeza. Atambuza? Carrier. Ye carrier? Yes. Oyinza okuba gwe tobulina, naye ate nga oyina chance ezigenda okuzaala. Njagala mukitegere nti Sarafina Sickle Cell Society kitongole kya bannakyewa era nga services zaakyo za bwereere. Okuva ku kukebera omusaayi n'okujjanjaba abalwadde ba sickle cell nga tubawa eddagala n'okusomesa abantu ku bulwadde bwa sickle cell n'okusomesa abo ababulina engeri gye basobola okwerabiriramu. Byonna byonna bya bwereere, tebakusasuza wadde ekikumi. So mujje ku Sarafina Sickle Cell Society mwekebeze. Mumanye nga temunabafumbirwa, mumanye mbeera mwafumbirwa, mulabe ekiddako kuba tubasomesa ne mu planning ahead ku kibeera kye balindiridde. Oliko Voice of Africa Radio program tusimbudde era nga nnyongera okwebaza mukwano gwange yakatwegattako be tulina bombi bannaffe aba Sarafina abakuba essimu mbadde basabye tugenda kozesa essimu eri ey'omu ngalo tukkirize mukyala Sarafina ayongere okutuwaayo obubaka akatalekeka. Kwabo abalina obulwadde abalina abaana oba ng'oli eyo olina obulwadde bwa sickle cell, waliwo obubonero obutalinda. Okugeza akamuli ako kenjogeddeko. Wookalaba mbadde nkusaba oddukiremu. Kuba tomanya musaayi we guyimiridde. Omwana ayinza okuba ng'ali awo naye ng'asigazza ttaano. Ng'essaawa yonna zidroppinga mu bbiri nakkalira mu ngalo. Okanyumwana ngeteyalwadde. Omwana yabadde azannya n'agenda ne yeebaka bulungi namugyayo nga takyanyeenya. Sa akabonero ako njagala abazadde bakafeeko nnyo. Akabonero akalala omwana kasagwamu omusaayi naye ogubeera mulundi gumu bwe guti. Okukebera kwa bwereere. Lwana nnyo omwana wo bamukebere sickle cell ku Sarafina Sickle Cell Society. Then abayina abaana abayina obulwadde bwa sickle cell munywe. Nnyo abaana mbawo ebyokunywa. Tugambe giraasi 8 ku 10 olunaku ze liita 3. Ebyokunywa butunda, mazzi, chai mukalu byonna kasabeera ng'anywedde okuva obudde bukya mpaka kuziba. Si soda. Butunda, mazzi, chai omukalu, bichayi ebiriko amajaani byonna muwe. Then ekirala mufeeyo nnyo abaana waliwo kye tuyita hypothermia okunyogoga. Twagamba nti abaana baneeno buli we bannyogoga oba omuntu alina sickle cell obunyogovu we bujja. Obutafaali buli eri obulinga omwezi bwekwata misuwa ne bubeera nga tebukyatambula olwo omuntu w'afunira obuki? Obuzibu. So obunyogovu buyisa bubi nnyo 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 abantu ba sickle cells. N'ekirala okwokyerera ennyo nnyo ekisusse. Ogwo gubeera musujja. N'omusujja we guyitirira obungi oba okwokyerera okwo era omwana ng'alwala. So ebintu ebyo ebitaano abantu babifeeko nnyo. Oliko Voice of Africa Radio. Omulungi ayina kyoyagala okumanya. Abamu badde mutandisa okuba essimu mubuuze mukyala Sarafina mukkirize badde njagala nnyasa okamaleyo. Ensonga eno ey'obubonero ebadde etumenyera ddala abamu kati tumanyi. Kizibu okuddawo okulowooza ne ku sickle cell olowooza nti wamala naye ate nga tuli mu katyabaga nti gweyinza okuba. Yinza okulowooza nti tobulina ate ng'omwami waabwe yina. Omwami yinza okulowooza nti wamwe famire tebulina naye n'obeera ng'omukyala gwe wawasa ate waabwe gye buli. Mukyala Sarafina, njagala oddemu mpola mpola otuwe ennamba y'essimu otuwe n'endagiriro. Njagala bamanye nti Sarafina Sickle Cell Society ebintu bye tukola bya bwereere. Tetusasuza wadde n'ekikumi. Ekyokubiri, Sarafina tulwanirira abalwadde ba sickle cells. Oba ensonga yonna yonna eyeekwasaganya okubawa emirembe, okuavoidinga discrimination oba okusosolebwa n'ensonga zonna zonna eziyingira ezikwatagana n'obulwadde bwa sickle cells. Sarafina esangibwa Nammanve Industrial Area oviramu n'atabulira ku stage ya Jomai. N'olinnya boda boda etwalirawo 10 oba n'obuuze w'abahajati abalonga abafumba emmere.
Serafina Scoso Society sawa zineno eri mu bwetaavu bwa test kits obwo obuntu obukebera Sickle Cell Society n'eddagala. Naye nga services zaffe okubeereza obwereere obuyambi tubajjamu mmwe abantu abawuliriza oba omuntu yes akwatibwako kujjanjaba sickle cells nti osobola okudonatinga not reaching ku namba yaffe eyo n'ogamba obuyambi buneno bwe buti buyamba abantu bwe bati eri 0773452231 ngosobola ogenda ku mutimbagano gwa Facebook, Twitter oba YouTube era ononya Serafina Scoso Society. Ogenda ku website ononya www.sascells.org. Kunga abantu be jogo nga 29 omwezi guno olwokutaano tugenda kubeera mu katundu kamwawo. Twegasse n'aba jogo kiri ku kyebukeerere tubakunga kunga nti aba Uganda Blood Bank ne Red Cross bagenda twegattako tugenda kuba tusomesa obulwadde bwa sickle cell ejoga omu trading center era bagenda abantu tubakunga kunga bajje bagaba omusaayi ate bwe tuvaawo olw'omukaaga tugenda mu katawuni akaddako akeebukeerere era nkunga abantu b'ennyanja abantu b'ennyanja bonna mwenna mujje mugaba omusaayi n'ebitundu ebirinaanyeewo ku lw'omukaaga tugenda kubeera Bukeerere ku lw'essande tugenda kubeera mu kkono mu barracks ya UPDF. Serafina Serafina Sickle Cell Society. Serafina Sickle Cell Society. Mukwano gwange omulungi beegatteko. Osobola okubeera ddoona nogati nga bw'olabye abalwadde ba sickle cells nogati nze kandoneetinga ebukitsi kandoneetinga ekino ddamu otuwa enamba y'essimu nga bwe nkusiibula. Enamba y'essimu eri 0773452231. Njagala kubeera nga musibulira n'omugenyi wange ekyo nakyagala okubuuza kyagala okumanya ku sickle cell kubira mukyala Serafina ajja kubanga bakutangaza buli kyoyagala kyonna. So mtumira abantu babiri nkusibule. Ntumira abantu benna ntabulirirwa nga nsookera ddala Hajjat Sarah Nakato, Madam Babidi Zaituni ne Sickle Cell Society team yonna yonna eya Sascells mwenna abakwatire wamu mwebale nnyo. Netumira ennyumba ya Haji Mutaawe Nansana, netumira abantu b'ennyanja ennyumba ya Hamisi Nyondo mwena mwena mbagala nnyo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Omwana mwalo n'akyali musaayi muto bwemulabako atunula ng'ekyokulya. Atinaliranga yasoma kosi gy'osoma nnungi nnyo ate n'obuyambi okubeera nti oli mwana muto naye nga oli omu ku beekisse ekintu ekinene nnyo ekikwatagana n'okuyamba obulamu bw'abantu. Serafina nsaba Allah akutereme obwami. Allahumma amin. Gwe ne banno bonna gwe mutambuza ensonga. Allahumma amin. Munzikiriza abawuliriza abalungi mwere ku katono mu katale ati tugenda kuba tukomawo ne programu igende maaso eyatusimbudde. Munzikiriza ensibule Serafina. Ah!